Ekigambo bulijjo kye mbagamba nti banoonya ebatuuza obuyinza nga bakyali mu full control ey'obubbi bwabwe n'obunyazi, bakyanoonya programu ekyababuze. Essaawa zino omukyalo ono yavuddeyo n'agamba nti eriyo abantu abamusabye ajje, nti naye alina obusobozi obufuga eggwanga. First and foremost, saagala kubeera ng'omuntu agamba nti buli muntu aba alina kyeyagaliza mugaana. No, okusookera dda, omukyalo ono ali qualified, bapulaza azirina, ne politically ne ku nsonga eziba zigenda mu ggwanga n'okusinziira ku 50 master plan, she is not qualified to be there. Ate era tajja kubeera kubanga public temumanyi. Mukyala Winnie Byanyima, yala kutegeeza history gwe tukuyinako mweno 50 master plan n'ebikolobero by'omukoze, toteekeddwa dde okuyimira ku kifo kyonna ekifuga eggwanga eryo, kubanga muli mu nteekateeka efuga eggwanga emyaka 50 okulitwala. Gwe bakuteekangawo nga dice okuzanyisibwa mu ludo okubuzaabuza Bannayuganda. Era ndi wano bategeeza nti omukyalo ono yakoma okubeera byobufuzi bwe Uganda ng'akyali MP wa Mbarara Municipality. Boyfriend we Museveni n'amufunira omulimu bitongole eby'amaanyi gy'abadde akola nakati olwaleero, ng'ebitongole bino ng'omusaala ono afuna emisala gya mirundi egi: afuna omusala mu ofisi Museveni zeyamufuna ku international level, n'afuna omusala okuva mu budget ya Museveni ey'eggwanga. Omukyalo ono abaddenga ku international level akolanga lobbyist. Kye bayita lobbyist mukimanyi, tukibasomeseza ebbanga ddene. Lobbyist ye muntu omukuusi wa kadingidi oba omwoki w'obunyama ng'abookera oyo omuntu gw'atayagala abeera exposed. Omukyalo ono akimanyi bulungi, okuva mu 1966 okutuuka olwa Museveni assa abantu abasukka mu miliyoni ziwera 7 ez'abantu mu East ne Central Africa. Bwe nkugamba East ne Central Africa, mba ntegeeza Uganda, Rwanda, Congo, Central African Republic, ne kutegeeza ne Sudan ne Somalia. Bw'ogatta mutoto ayinza okuba yakagala ne miliyoni 7 ez'abantu toto. Record ze ne fayiro ze gyeziri. Wabula omukyalo nabadde awujjanga obunyama bwa Museveni ku international level, nga ne bwewandiika fayiro oba case fayiro n'ogitwala mu Hague, omukyalo naabeerayo ne ba agent abo ne bablockinga. Ne bwogitwala mu UN, abeerayo n'ablockinga. Ne bwotwala mu international human rights, abeerayo n'ablockinga. Buli kimu gyemirimu gy'abadde akola. Kati olwokuba nti baagala tuzannya ebyobufuzi ebyekiya ebibaluza ti byetukyalimu, kati bwe yavudde eri nga banoonya bagenda kutuuza batya obuyinza, nga bwe nabagamba nti baali bazannya Robert Kyagulanyi Ssentamu akabadi, ye bamukwate baleete danger substitute Kiza Besigye. Ono najja emmando bwanika nemulinya n'agamba nti abantu nange bansabe nina obusobozi. Yes, olina obusobozi, naye tolina support, kubanga awo twavaawo dda, twababuuka.